Njagala kwebaza abaana ab'obuwala ab'omulembe guno abatapapa kuzaala, abamala okwetegereza. Mu misingi twogera n'abalokole n'abatali balokole. Nkiddemu, mu misingi twogera n'abalokole n'abatali balokole, era Salt Media eyogera n'abalokole n'abatali balokole, era buli lunaku wabaawo alokoka, wabaawo awonya awona, kubanga omuwonya waali Yesu Kristo, alokolera, awonya on a daily basis. So message eno gwesobola okuba tekwatako, naye gwekwatako gwe ŋŋamba, weebale butapakuka kuzaala. Si buli omu nti alina self control aa n'abeerangiridde nti balokole nabo balemereddwa, omubiri gubawangudde.